Ebyamagara ne bikukibuho Kazire Health Products Limited. Nibakwishaho Kazire Lemon Green Tea Drink. Nibakura na Kazire Orange Tea Drink. Beine na Vit Fruit Drink. Nywa ebyaba Kazire oshemeza amagara gawe. Akwakira program ebyamagara kuruka yombi byose birinokora omutebe kanisa Gloria Kanyonyozi ngaburijo kandi rizoba twatayisa Dr. Mukugu, Dr. Otendikirwe ombyabachara, Dr. Ronald Mayanja nora binatugarikiramu ebuzo byetu byerizoba kandi worioko wanenda kutwegitaho wanenda kutubuza kibuzo cyone cyo kwata amagara gawe zo musumi yawe zo messages handike kigambo ebyamagara tsigaho mwanya taho kibuzo cyawe taho imyaka yawe naho kurga otebo kuteraho wirwo kubohereze n'indwara ejo asitindikire ahari 838 kandi otewa ngo program eji ne kukibaho abakazire health products nibashangwa aharuguto uraza kabaye amukono ngo aburiyo waburhe ku community katwanze tse wa Dr. Ntargaho. Dr. nakwakira ha program ebyamagara ninye nakira amazina ganje bampita Dr. Ronald Mayanja nga nkola mu ddwaliro eryambarara hospital mu university nga ndi musawo w'abakyala mu Luzungu bayita obstetrician and gynecologist. Dr. Mundu kubanza nagira ngo omuntu oshazire obusi bwa ruzaro no garuka no muyunga nazara yaja no mwita Allen twina matsiko narga bushenyi. Twina matsiko webale nnyo ekibuuzo ekyo. Omuntu wasala obuseke, omuntu bwabanga asaze obuseke kiri mu ngeri bbiri, ayinza okuba omukyala oba omwami. Ne method eyo eya family planning gituta permanent method nti wamala okusala obuseke tekisoboka kuddamu kubuyunga. Kati omukyala obuseke obwo bwebuyitamu amagi nigasobola okutuuka mu nabaana asobola okukola ki okufuna olubuto. Kati twamaze okubusa nituusiba amagi ago gali gatasobola kutambula n'olw'ensonga eyo kiba tekisoboka kuddamu kulaba nti omukyala yafuna olubuto. Naye mu biseera ebimu mu nsi ezimu bayinza okugezaako okubuyunga naye nga kitwala ssente nnyingi nnyo. Mu mawanga ng'aga Bulaaya ga Europe basobola okugezaako naye era nti success era ebeera ntono. Mpozi ekira kyayinza okukola omukyala ng'oyo ayinza okugenda ne bakola artificial fertilization. Bamugyamu amagi ne bagateeka mu test tube then ne bagakata n'enkwaso y'omwami ne bagateeka mu nabaana nasobola okukola nti afuna olubuto. Kyekimu ne ku mwami era ensonga y'emu nti omwami bw'aba asaze obuseke era naye kiba kizibu nnyo okuddamu okubuyunga. Kale n'ensonga eyo bw'oyagala okukola family planning tukubiriza nti bw'osalawo okusala obuseke oteekwa okuba nga omaliridde nti omaze okufuna abaana bwe weetaaga tokyayagala kukola ki kwongerako okuzaala abaana abalala. Mpozi bw'oba osaze obuseke omwami n'omukyala embeera zo ez'obulamu zisigala tezikyuseeko. Buno obuseke buno butono nnyo era n'emirimu gyo gyonna tegikyukako. Mu mbeera zo osigala olinga bwe wali badde nga atasaze. Okujjako ekikulu kiri nti kasita omala okubusala tesobola kuddamu kubuyunga. Kandi ognagira ngo ne banyeta Susan nyine emyaka 21 kuruga ntungamo nindeeta amashereko mu mabeere kandi tinkagiraho ganda wowe nkakora ki aho kuba nyirarikirire. Webale nnyo Susan kuba ntungamo. Ekibuuzo ekyo kibadde kiranga okujja nga bakibuuza mu masereko okuva mu mabeere nga omukyala tanafuna olubuto. Mpozi ekisooka simanyi emyaka ya Susan bwa giri myaka emeka naye nga mu ngeri yonna omukyala tasaanye kuba nti avaamu amabeere mu mabeere amata mu mabeere nga tayonsa kiba kikyamu. Mpozi ebiyinza okukireeta ekisooka waliwo hormones eziva waggulu mu bwongo ze tuyita prolactin hormone. Ekirungo ekyo
kyekireeta okubaaki okulaba nti omukyala avaamu mu mata nga kitera kubeerawo nga maze okufuna olubuto ate nga maze okuzaala kubanga n'omukyala ni bwaba nti alina olubuto ng'ate tanaba kuzaala era amata gake tava mu mata naye bwe gajja nga talina na lubuto kitegeeza nti waliwo ekikyamu mu mubiri gwe okusinziira mu birungo ebyo bye tuta hormones n'olwekyo omukyala ngo yaba yeetaagibwa okujja ne tukebera hormones ne tulaba oba prolactin yeeyongedde ne tumuwa eddagala okulaba nti amabeere tegajja pozi n'ensonga endala waliwo kitwalise nga tumor oba cancer ekitera okubeera again mu bwongo kati singa kiba nti kizeemu n'ofuna tumor oba cancer then oyinza okuvaamu amabeere mu amata gavaamu nga tolinaki nga toyonza Ongundi jona kurataho yajenwa mwitamasi kurugambarra najangu enkari yanje nenuka kandi nishoza na pase rukunuka najirangu akabaroire ki yes webale nnyo mu masa ekibuuzo ekyo kuba nti omusulo gwofuka gwaguunya kiba kitegeeza nti waliwo obuko bwayingira mu kawago kati obuko bwingira mu kawago kireetera omusulo okuba nti oluusi guba guwonya oluusi guba gwekutte oluusi n'olumizibwa ng'obeera ofuka kati kyetuba tukola mu ngeri ng'eyo tukujjako omusulo ogwo ntukebera tesiti etwala obudesi buwanvu netumala okukebera netulaba oba mulimu amasira then tuyinza n'okugutwala mu kyuma ekirala netuguteeka mu dish netulaba nti obuko obwo bwennyiniini obulese obulwadde obwo tubugrowinga tubukalekyalinga netusobola okumanyira ddala ki ddagala lyetaagisa okujjanjaba obulwadde obwo mpozi n'ekirala ekyokuvaamu amasira kati amasira ago gaba gavudde wansi naye bakitegeeza nti bafuna obulwadde mu kkubo eriyitamu omwana tugambe mu nyinenda oluusi kati obulwadde obwo engeri nti woofukira ne kuba eriyitamu omwana biriranganye kati obulwadde buyinza bwava wansi ne bwampala buyingira mu kawago kati ojja kwetaagisa okujja keberebwa ate obe ng'ojjanjabibwa obulwadde obwakawago obujjanjabi n'obulwadde obw'enseke kubanga obulwadde obwo buba bujjanjabiddwa obwakawago buyinza okweyongera waggulu ne bukuleetera okulwala ensigo nekikuviirako obulabu bw'amaanyi ate amasira agava wansi go gayinza okukwambuka waggulu nago ne gagenda mu nabaana ne gatuuka mu nseke nekireetera entebe enseke okuzibikira n'okulaba nti oluusi olemu okufuna olubuto tikiri omuprogramu y'ebyamagara kuwakuba nukuwaataho TV yawe kandi kine Dr. Ronald Mayanja aliyo naatugarukiramu ebibuuzo byaitu by'erizooba kimwe aha kindi twaza kuza mu kahumuro turahukayo ntarugaho